talk. Shalom bana batata. Muganda wa Mwesenta Roberts okuvira da mu Jesus Friend C. Tugenda kwa Trevor being confidential. Ebintu ebimu bikume nga byakyama. Sibuli kimuntu oyino kyogera. Oge oge. Auntie. How are you? I see husband. Bawa ali atya. Visa. Visa ye Canada ya jia. Auntie with day. Munange bichali biwanfu. Oge. I can see. You know it's almost 2 years. Are you pregnant? Miaka ebiri wafuna olubuto. Aba agenda okwogera. Omanyi awo malayika n'amukomako mu lutalo olw'omwoyo. Si buli kimuntu oyino kyogera. Linda Katonda akola obujulizi. Buli kimu kikume nga kyakyama abamu ba agenti ba sitaani. Yesu Kristo. Ngo yise Yesu. Ebirowoozo bibadde biwanvu munnange. What is your condition? Oryo tya kati. Aba sindike dogo. Malaika nali ziyiza. Bible yegamba mu Zakaria 2:5 enti anabanga ekisenge ekyomuliro. Sirikangako. She cannot harm you. Taina kyagenda kukola. Anti. All is well. Anti byonna birungi. You are your husband. Gwe ne bawo. Temwagala kwogera. Temuli inga chuksi. Chuksi wagule motoka angamba. Wagule taka angamba. Na yemwe vya mwebuli chimumu chikumanga chachama. Ono murogo. Ono agenti wa setani. Okay. That is why Uncle Chuks has been so. Yes, ongaruwacho yu chuksi kwa gamba. Tafa wali takurakura na. Kubanga akamwake tekali iko zipu takuma vyama. I'll go to try to pray for you. Thank Kale kangende mnangenja kusabira mpaka bona afuna olubuto. Omura mutawoneka. Tude wa chiviri. Egume yupo. Chiviri ye musamizo mukuru. I can't. Ya gabiro omukyalo ne dogo. Chovola babana bakatonda muyino okusirikako. Abantu be munyumya nabo oluse mitima gyabwe giri wala. Yesu kye yavagamba mu Matayo. Abantu bano bampe ekitiibwa kya kungulu. Naye nga emitima gyabwe gindi wala. Kyeswa. She need to see me. Ye musawo wono. Why you no force her? Mwachi tomuka sena abiogera. I tried. Panange ngeze sako. In our family, no the shindy talk. Sagari da dara munti enakura akura. Nabana bangebo kabi ba ino kubeiro obulonji. Choko muroko lebulibo mugamba agambe chitibwa chia mukama. Mukama agenda kora. Forcing her. Wandi muka se. Guys, she will keep progressing. Otherwise, ajia kukura akura nako. Na ye murokole mukama Katonda ya mura bulada. Tobako kyoyogera n'omukyalo oyo. Kale noba nange nga sitani ayina abasamize. Ate twebasane mukama yatuwa abasumba. Bible yegamba mu Yeremia 3:15. Mukama alituwa abasumba abalungi. Hey, Nanzuki is pregnant. Mami nina mawulira amalungi. No. Ogi yafunye olubuto. Ogi olubuto lukuze. I'm going the right way. Kangende mbirabe. Namuroga butazala tekati yazadde. Ama beira wano. Mwana wange gwewe kai no kuzara. Na atuka ye waka. Tama nyinti omoyo mtu kufuya mu exposing a da. Good afternoon. Sanyo sokuraba. I'm so disappointed in you. Mwana gori musibu nyo. Pregnant. Nofu na urubuto. Your husband even travel to Canada. Bawo na agende Canada ni mutangamba ko. Every year so na balance. Na uri ya mwagule taka. This is becoming serious. Mama, nga chisuse. I don't owe you any information. Nino kunyo nyora buli chimo. Mother does not know everything about. Olaba ne mama wange simu nyo nyora. Gwe nkuyita antia. Oh, don't give birth in this family. Eno mu family teba maraga zaranga tebo ugede. So day different. I'm not happy say you not tell me. Oh. I'm not happy at all. Mwana gwe siri musanyufu. Eh eh. Auntie, it's like you have started confessing. Auntie katintandi sokutegera. If you really had good spirits, Mobango li moyo murungi, that testimony, wandi baddo sanyuka kubanga mfunye olubuto. Happy with us. Lwaki to tusanyukira ko. Auntie, no. That's another one. Mwana wange sikunyiga. Omanyi munnangira mba nino okumanyanga sengawo. You see for yourself, okay. The heart of a man is deceitful. Chitegere nti omutima gw'omuntu gujjudde obulimba. Yeremia 17:9. The heart is deceitful. I
I've heard you. So when you go deliver this baby, when this baby won't come out, we want to gather. Omwana tuyina okumanya ne tukungana. This na big. Tell me. But you, why you don't know this talk? Mbulire nnaku z'omwezi mw'onaazaalira. We won't gather. Eh? Move forward. Anoonya byazzaayo mu ssabo. They shall surely gather. But every gathering that is not by my name shall be saved. Bajja kungana naye nja basaasaanya. Yesaya 5:15. Oba abalogo bakunganye. Mukama Katonda yeeyamye basaasaanya. Laba ekirogo. Nothing shall by any means. Tebagenda kukola kabi konna kubanga nti wamu naawe. Kyovola bankugamba nywese enkolagana yo ne Katonda. Abakyala abamu muyina omuze. Buli kimu kyonna kye mutuuseeko kinnyonnyola. Nafunye visa, nafunye biki, twaguze ettaka. Taata kabanda talina maanyi ga mu kisenge. Buli kimu n'okyanika, tandika okusirikako. Nkusabira omwoyo omutukuvu abeere wamu naawe. Ng'omuwandiisi atugamba nti bakola kyonna ekisoboka okukuumira ku levo yaabwe. Naye tomala gajjuwa bujulizi okutuuka Mukama Katonda ng'ebintu abiggyeyo musana. Bw'obanga oyagala tusabe naawe, osobola okuba ku nnamba ez'essimu. Oyagala okuzaala, ebintu biganye, ebintu bikwamye, ebintu byesibye, disappointments zifuuse disappointments, kuba ku nnamba ez'essimu. Waliwo abakyala ba Katonda bagenda okuyimira wamu naawe. Ate nange nyimire wamu naawe. So yenna akutte essimu, mwanirize mu linnya lya Mukama. Kumbanyi n'omulwana kirabandi omuziku wanjye eno.